Bannakibiina kya NUP bwe babadde nga bavuddeyo okuwubako olubu lw'ekigere mu bitundu by'omu Kiteezi awaagwa enjega ey'okubumbulukuka kwa kasasiro natta abantu abayitirivu. Bano babadde bakulembeddwamu pulezidenti w'ekibiina kyabwe kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu basoose kulemesebwa poliisi okutuuka mu kifo kino wamu n'ababaka ba paalamenti babadde atambudde nabo omubadde Ethel Naluyima omubaka wa Wakiso, Muwaddanku Nnyingi, David Serukenya omubaka w'e Makindye, David Serukenya omubaka wa Makindye Ssaabagabo, bammeeya omubadde Tom Muwonge ne Emmanuel Sserunjogi n'abalala. Oluvannyuma bano balambudde enkambi eno nga bakulembeddwamu John Cliff Wamala amyuka omwogezi w'ekitongole kya Red Cross. Joel Ssenyonyi ategeezezza nti abantu abali mu nkambi eno bakyetaagira ddala okudduukirira olw'embeera mwe bali olw'ensonga nti tebaasigaza kantu konna. Tugenda kiremerako otubyogerako abamu nga bagamba nti mwenga mwogera nnyo naki kakati mu bifudde byabufuzi. Abantu bano bali mu kampu wano lwa byabufuzi, lwa bannabyabufuzi, lwa gavumenti obutafaayo. Tugula twogera ku nsonga zino ate tugenda kusirika paka ng'abantu bano bafunye obwenkanya. Abantu bano batubuuliddeko nti batiisibwa, tumwogera nnyo mu zikamera, tumwogera nnyo mbeera egenda mu maaso. Otherwise mujja laba ebinaabatuukako oba n'okugobebwa wano. Kwekunyigiriza kwe bayitamu. Kakati bo olw'okubanga batiisibwa okutwogera, leka tuboogerere egende mu mambuka. Ate nga nabo balina ebizibu byabwe bye twogererako wano e Kampala. Abantu kye baagala bwe twogera ku nsonga zaabwe zikolebweko. Obuzibu bwe tulina obusinga wano mu Uganda prioritization, nti tetutegeera kiki tulina kuteekako nnyo ssira. Tujja twogera ku bintu bino paliamenti. Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'akutte omuzindaalo ategeezezza nga bwe bagenda okukuba gavumenti ya Uganda mu mbuga z'amateeka olw'okulagajjalira obulamu bw'abantu kubanga kyali kisobokera ddala gavumenti okuziyiza embeera eno obutabeerawo. Kubanga omuntu we kyabadde kikwatako oba be kyabadde kikwatako tebaakoze mulimu gwabwe. Ate nga Honorable Ssenyonyi bw'agambye teri yaasibiddwa, teri yagobeddwa ku mulimu. Lwaki? Kubanga ayina Oluganda ku gundi, ayina Oluganda kwoli, ayina Oluganda kwoli. Yembeera gye tulimu ng'eggwanga. Naye ate era kino bwe kitwasimbako nnyo siira era kijja kugenda kibeere walala. Emyaka mingi mu 2015 baagula ettaka eddundu yiika 150. Ne bagula ettaka eddala e Kasenge. Naye era byonna bikomaawo. Wabeerawo biliyoni 4 buli mwaka ez'okumanaginga Kiteezi n'ezibulira omwo bwe zityo. Kyagulanyi akukkulumye olwa gavumenti okulemererwa okukola ku bizibu by'abantu baayo wabula abakozi baayo ne baddamu bwekkusa. Sente weeziri ezinobajja mu mbeera eno, sente weeziri ezinobaliyirira, sente weeziri ezinoba relocatinga mba mulina okurelocatingibwa, sente zibaddewo ebbanga lyonna esobola okumanaginga kasasiro oyo. Buli mwaka ababaka ne bakansala bagenda mu zitrip ne balinnya ennyonyi nti bagenze ku benchmarking program, bagenze kulaba amawanga amalala ago gamanaginga gatya kasasiro. Nairobi erina ghetto bagiyita Kibera, ye ghetto esinga mu Africa. Nabo basula kasasiro, mwali muwuliddeko nti kasasiro abisa abantu. Mu mbeera eno avumiridde ekya paalamenti y'eggwanga okugisitula okugijja mu Kampala bagitwale mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bateesezeeyo. Kyagambye nti omusimbi omuyitirivu guno guli mu kudiibuudibwa. Oluvannyuma Kyagulanyi akwasizza ekitongole kya Red Cross ebintu omubadde ttanka y'amazzi ennene, emmotoka z'enku 2 kw'ossa n'emmotoka y'emmere wamu n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Era no petulina
ababaka ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Betty Ethel Naluyima ono nga mubaka we Wakiso basabye gavumenti okujja abantu mu kifo kino babatwale mu kifo ekirala. Kitezi bano baafuna obuzibu buli omu yabulaba naye kye tusaba kwe kuba nti mu bwangu ddala Ministry ya Finance ebaako ssente zeetoola abantu bano babeeko we bateekebwa byonna bigenda mu maaso naye abantu baffe bano beetaaga kubaako we bagenda babe nga baddamu okutandika obulamu bwabwe nga we beetaagisa. Kusuubirwa okubeera nga yandibadde evaayo mu ngeri y'enjawulo kuyingiramu eno ensonga naye tusooke tutunule omwami Museveni omukulembeze w'eggwanga tavangayo n'omulundi n'ogubunaga nti kampiseko olubu lw'ekigere ekiteezi. Abakulembeze abalala bw'abaawo ekizibu bwe kityo n'eŋŋendo bazivaako ne baba ku mawanga g'ebweru babiva ku ŋŋendo ne bajja ne batunuulira ekintu naye ye omukulu tavangayo. Era tutandise okukwata emmotoka ekiro nga zijja mu Ssaabagabo kuba tebalina gye bamutwala. Ebimotoka tubikwata ekiro tetukyebaka ogera okulaba nga baleese bazze badampinge. N'olwekyo twagala obakakasa temuleta kasasiro wammwe mu Ssaabagabo eri model constituency esinga ambulance mu Uganda kati esinga enguudo ennungi era ne kasasiro waffe twamumanaginga dda temutuleetera kasasiro wammwe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeezezza nti bakyali ku mulimu ogw'okuggyayo abantu era nga kati embeera eriwo yakukozesa nkola ya ndagabutonde giyite DNA nga bagijja ku magumba g'abo abaavudde mu bulamu bw'ensi eno ssaako n'abantu baabwe okusobola okuzuula bannannyini mirambo gino. Katawo ekiddako okuzuula emirambo be amagumba ago kujja gitwala mu ggwanika mulago bakole DNA ku bantu baabwe singa tuzuula ki tubazuula. Kati omulimu gwaffe gukyagenda mu maaso eyogezaako okugyayo emirambo n'okukuma security ekyatambula bulungi. Kasasiro bwe yabumbuluka mu bitundu bya Kiteezi n'asaanikira amayumba era n'atta abantu bangi nnyo nga n'abalala baasigala tebalina we beegekaluba olw'ensonga nti amayumba gaabwe n'ebintu byasaanawo so nga n'ago agalinaanye ekitundu kino nga yadde tegaaziikibwa kasasiro bwe gabeera nga tegasukka mita 2 gonna gaakumenyebwa era bangi nnyo baagobwamu dda. Omukutu gwa East African Crude Oil Pipeline gwakuva e Uganda okuva mu oil fields ennyanja ya Mwitanzige okutuuka e Tanga mu Tanzania amafuta gano gye ganaatundirwa. Omukutu guno gwakutambula kilomita eziwerera ddala 1.43 okuva e Kabale wuuyo mu Hoima okutuuka mu Changlian Peninsula okulinaana Tanga mu Tanzania ng'ebitundu 80 ku buli 100 biri mu ggwanga lya Tanzania. Aba Total Energies be basinga okubeera n'emigabo eminene mu ddimu lino nga baweereza ddala ebitundu 62 ku buli 100. Wabula okuva enteekateeka eno we yayanjulirwa bannayuganda bangi bavuddeyo nga beekalakasa bakira we balumiriza nti egendereddemu kunyuunyunta bannayuganda ebyobugagga bya bannansi biganyulwemu abantu ab'olubatu olwo nno bo bannansi basigala ettayo. Ku bbalaza yanga 5 muwakanya w'omwaka guno poliisi yagomba obwala mu bavubuka abaali babagalidde ebipande okwolekera embasa ya China nga bawakanya ekyokusima omukutu guno mbuguliwo mu bukyamu. We shall not go in intimidations. We shall not get intimidated. Please, we ask this to please calm down, calm down. No, China should stop investing. This is the place where we are supposed to be. This is the place where we are supposed to be. This is the place. This is China. This is China. This is China. This is China. Ekyokukwata kwa bano kiringa ekitaayigudde bavubuka balala ttama era bandibanga wamma tebaakubirwa mputtu olw'ensonga nti n'olunaku olwaleero bano battukizza ekintu kyekimu bwe bakutte ebipande ebivumirira omukutu guno era bawuliddwa nga boogera ebigambo ebisongovu mbu mukomye ICOP. Bano babadde boolekera Parliament naye poliisi ng'eyambibwako aba military tebabandaazizza era kwe kubagombamu obwala wakati mu kwezi oba okw'amaanyi.
Bw'owulira abavubuka wandirowooza nti balenzi bokka, wamma nedda kubanga kubaddeko n'abaana ab'obuwala ng'ekiri ku mimwa kya kukomya mukutu gwa ICOP, kyokka nabo poliisi tebatidde ku liiso era balabiddwa nga basikambulwa. That was a judgment that was passed by the French judicial system, but it was passed on technicalities. Like someone didn't put on a good suit, you went to court late, but they didn't listen to the PAPs, the people that are affected by this project, and the problems they are going through. So that's why we appealed it, and we shall keep going that end. We shall strategically litigate. But as we do that, we will also put our feet on the ground, because a 78-year-old president will not feel the pinch that my children will feel. I'm 30. My children are going to suffer more. These people just want profit over people. We cannot manage to restore our initial livelihoods we had. So most of our parents did not take care of us. So we are neglected, and now as we talk, most of us are taking care of ourselves. Then again, most people are given unfair compensation. The compensation is inadequate. They are using the old valuation rate, and yet we are supposed to be using the current one. Guno sigwe mulundi ogusoose nga bavubuka bano beekalakaasa era ne bagombebwamu obwala, era nga tubabuuzizza obanga ddala lino ly'ekkubo wamma ggwe ettuufu mwe bayinza okuyita okutuusa ensonga zaabwe oluvannyuma lw'okukigezaako entakera kale ne bakottokera busa. This government of Uganda is a national resistance government. They only listen when you are resistant. That's why we have decided to move their way, to be resistant. We have gone to court. We have written reports. But because they listen to the resistance, we shall also put the resistance. Amyuka Ssekama wa poliisi ya Kampala n'emiriraano Luko Yesigire akakasizza okukwatibwa kwa bano. Kese ina abantu 18 beekutte olunaku olwaleero ku kigambo okuba nti lwali bakoze okukuŋŋaana olw'okumenya amateeka. Kano ke ka group ke kamu ak'abayizi abava mu mayunivasite ag'enjawulo abakuŋŋaana n'ekigendererwa eky'okulaga obutali bumativu beeyita ba environment activists ekya Uganda okwenyigira mu bikolwa ebyokusima oil eri mu Western Uganda. So bo bamalirivu era bakuŋŋaanya buli omu ayagala okwenyigira ku ndowooza yaabwe eyo, naye naffe tulina endowooza yaffe nti ekikola kye bakola tekiri mu mateeka. So tujja sigala naffe nga tubeetegekedde, tetujja kupowa nga tujja sigala nga tubakwata. Re-evaluating their decision. Lwakuba ebintu decisions nga zino bazitukako naye ngaffe bekikwatako tebatuyiseeko, tebatwebuuzizaako embeera kize muyitamu oba obulamu bwammwe buli butya. Batula bweri mu State House, mu ACs, mu bifo ebirungi ne basalawo nga tebabibuuza ku bantu abali ku ground. Tusaba omukulembeze w'eggwanga atuwe ku chance tusisinkanemuko, twogeremu, ategere our line of thought. Oyinza okuba oliawo nga naye bamuwabiiza nga waliwo abamuwadde information naye nga teri very accurate, ngeri misleading, natuka ku such a decision. But tulowooza nti watuwamu ku chance ne tunyumyamuko, ayinza okyusa muko. Lwakuba tulabye over time abadde changing positions. 2 years ago omukulembeze w'eggwanga yaraisinga sente zaffe allowance naseka ku 2.5. After 2 years tulaba ebintu nga bikyuka. So tulowooza nti wetufuna akakisaako something can change. Board, Uganda Nursing and Midwives Union, anti ensonga eno
tugikwatire wamu awatali kwekutulamu nti bano ba nurses, bano ba pharmacists, bano ba doctors. Let us work together. Tusaba fenga ba medical interns tulwanyeko kale mwezi nga gumu tubadde tulwana naye twetaaga Uganda Medical Association, Nursing Union nabo batwegateko kino ekintu tukisalira amagezi nga bukyali ogenda kukola twagala kola ekyo tubadde tukilwanira bulijjo naye twagala kola mu mbeera ekolebwamu okitegeera tosobola kungamba nti genda okole kumala mwaka mulamba 36 hours without rest toina kyakulya toina wakusula toina ki nti genda okole bukozi because I mean that's desperation, that's highest level of desperation. Twagala kola naye tukolera mu mbeera nki